kyenkana dawo bwalwala era abantu sikyewuunya bwe baagala okumanya abakikozesa ebyobufuzi abo banoonya byabwe kuba nabo gye bali leero agamba kabaka mutwale ebweru ete nkya kabaka muleete tumulabe kakati n'ogamba ono ayagala oli mutuufu naye ate era be bantu beemu kati abakugambye nti muleete abakugamba luli nti atwalibwa jjanjabwe be bantu beebamu kakati essaawa eno abakugambye nti muleete bw'oba osobola okubawuliriza luli nga bakugambye nti atwalibwa jjanjabwe n'omutwala era be bantu beebamu essaawa eno abakugambye nti muleete ofa kimubawe kubanga be bakamawo b'oweerezeera y'ensonga lwaki watambulira ku odazi zaabwe mu kumutwala kakati ate lwaki toyagala kutambulira ku odazi zaabwe mu kumuzza omuntu eyakugamba nti mutwale amaliriza akugambye nti kaakano muleete kaakati lwaki ate okaayana naye mumuwe mumuleetere okyogedde bulungi nnyo nti munnange omuntu muzibu leero akugamba nti mutwale ate nkya n'akugamba nti muleete kubanga teyamuweereza kufiirayo yamuweereza ng'amanyi ajja kudda mangu adde amuweerezeera ensonga lwaki yakugamba nti mutwale asobole okufuna obujjanjabi obw'amangu obuli advanced obusinga ku bwawano ewaffe asobole okuwona amangu addaala mule obuganda eyakugamba nti mutwale alaba akandaaliriziddwa nnyo yeebuuza ono gwe nasindika okutwalibwa okujjanjaba tabanga yakisizaayo omukono kubanga ne gwe yaddira mu bigere yakisizaayo ati omukono era ne basooka ne batukwenyakwenya situwagala ensobi zaakolebwa omulundi guli zikolebwe ne kuluna abazzukulu batubuuze nti mwakolawo ki si mu bubi si kutyoboola si kuzalawa si kulinnyirira naye yakugamba nti mutwale nga bwe wamuwuliriza mu kumutwala kaakano muwulirize omuleete simple very simple olaba kaakati luli ono yakugamba oba ono gw'ogamba nti akutaddeko obunkenki omukomyewo ng'ate juzi yakuteekako obunkenki omutwale golo yakuteekako obunkenki omutwale wagenda okutuukayo ng'ali mu mbeera nnungi ng'ekusanyusa era wawunzika tomututte nga bwe wasobola okusooka okumuzala waluli ng'akugamba nti omutwale naye n'otuuka okukomawo n'omutuukako n'olaba nga ddala kituufu walwawo dda n'okumutwala n'omutwala kyeyeekengeera wano ekyali kigenda okusaanyawo ono n'akugamba nti omutwale akugamba kiwonye ate eri waliyo ekirala ekiyinza okumusaanyawo tweraliikiridde mukomyewo kubanga ojja kwesanga nga y'ono omuganda ayagala obulamu bwa kabaka abukuumire mu kubudingisa dingisa muteekeko wano muteekeko wali muteekeko wali kakati omuganda waaba akugambye nti mukomyewo nga ye yakugamba nti mutwale nga bwe wamuwuliriza luli muwulirize n'omulundi guno omuddize ebyo byakubanja kyoga nti n'ekyo kinene nnyo n'ekyo kikkaluubiridde nnyo oba naawe obeera otyoboddwa nnyo leka naawe yakugamba nti mutwala akugambye nti mukomyo onooba otya ggwe atayagala kutikkulwa migugu gy'amaako ze bwe wantikkanga enkota y'ettooke nti gitwale ewaagi kaboggoza bw'ontumira akaana ne kajja nga kadduka nga sinnatuuka wala nti jjajja kugambye gikomyewo ayabanga nnyambye yabanga nnyambye buyambi era seekaanyanga nti naye bannange jjajja lwaki ansumbuwa kubanga olugendo lwe mbadde nkyagendako lwe luwanvu kyokka wano webanga nti komyawo wewakyali okumpi bakuwewula kyokka atookaana mukomyewo yakugamba nti omutwale y'omu yakugambye nti mukomyewo bandabire bandabire ennyaaba eyo abeebulange.